بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق. سورة الفلق. بسم الله الرحمن الرحيم. الله كما النبي محمد صلى الله عليه وسلم تقول بغامبي أبا بتكيز الله وبتكيز انت أعوذ نزنيوكما ebizibu byange byonna neewogoma Allah okwewogoma kitegeeza nti Allah subhanahu wa ta'ala oyo gwewogomyemu y'alina amaanyi okuzzaayo buli kizibu kyonna ky'osuubira okutuukako ye w'amaanyi asobola okukidifendinga n'akikuggyako. bagambye nti nze neewogomye nga okutaasibwa kwange neewogomye eri Allah abeere nga ye mutaasa wange mu buli nsonga yonna. Allah oyo gye neewogomye birabbil falaqi ye nannyini ye oyo omutonzi nannyini makya. min sharri ma khalaqa neewogomye eri Allah subhanahu wa ta'ala ntaasa ebintu bino obubi obuli mu ebyo byonna bye yatonda bibeere ebitambula oba ebibuuka oba ebitayogera ebiri awo ebikalu oba ebiri mu mazzi ebika by'ebintu ebyenjawulo byonna obubi obubirimu. neewogomye eri Allah subhanahu wa ta'ala yekka y'aba abuntaasa kubanga tewali ayinza kuntaasa bubi obw'okuggyako Allah. ومن شر غاسق إذا وقب. ومن شر غاسق إذا وقب. era neewogomye eri Allah subhanahu wa ta'ala ntaasa obubi obusangibwa mu kiro naddala obudde singa buba bukunidde nga bukutte enzikiza. Allah subhanahu wa ta'ala agamba nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallama nti ategeeza abantu bonna nti ye yeewogomye eri Allah okumutaasa obubi obubeera mu nzikiza ng'obudde bubadde bukunidde nga n'omwezi teri nga tosobola kulaba mbeera ya kintu kyonna nga kitangaavu nga bwali badde okiraba. obudde singa buba bukutte busuubirwamu ebintu by'obulabe bingi. mulimu ebitambula, mulimu abatemu, mulimu ebiwuka eby'obutwa, mulimu eby'obusagwa, mulimu ebika by'ebintu bingi nnyo ebyenjawulo. Allah subhanahu wa ta'ala ategeeza nabbi we nti abantu bagambe neewogomye eri Allah ntaasa obubi obubeera mu kiro naddala ng'obudde bubadde bukunidde. obulaba nga essuula eno tulina okubeera nga tugisaba Allah abeere nga atutaasa oyo nannyini kubeera nga yamanya ebitonde bye mu ssaawa ng'obudde bukedde akutaasa obubi obuli mu bitonde byonna bye yatonda, obuli mu bitonde by'ebidduka, ebitonde ebitambula eby'abantu n'ebitali bantu. so nga n'obudde obw'ekiro ng'obudde bukunidde ng'enzikiza ebadde ng'ekutte. Allah subhanahu wa ta'ala gyali gy'oba weewogoma abeere nga akutaasa obubi obubeera mu kiro ekyo ekiro naddala nga mubaddemu ebintu eby'entiisa. wa min sharri era Allah subhanahu wa ta'ala gyali gye neewogomya ntaasa obubi annaffaathaati fil uqadi ebyabakyala abafuuwa mu bifundikwa nga balaamirizaako okwagala okuloga abantu abalala. abakyala abafuuwa mu bifundikwa ng'ekigendererwa ky'ebifundikwa ebyo kwagala kuloga na kutuusa ku bulabe eri abantu abalala. wano ewaffe ekyo kiyinza okuba nga si kyamaanyi wabula tuyinza okukigeraageranya ku kufuuwa emmindi. Allah subhanahu wa ta'ala bw'oba weewogoma gyali akutaasa obubi obuli mu bafuuyi b'emmindi n'abo abafuuwa nga baluubirira okwagala okuloga bannaabwe mu bifundikwa. Allah subhanahu wa ta'ala bw'atyo bw'agamba nti essuula eno nkulu nnyo kubanga Allah yasobola yekka okutaasa obubi ng'era yabumanyi oba abo abakwagaliza ekibi bwe bootamanyi nga bali eyo bakommonta emmindi zaabwe. ومن شر حاسد إذا حسد. ومن شر حاسد إذا حسد. إلى الله سبحانه وتعالى
gyali gye neewogomye abeerenga ntaasa obubi obwoyo ow'ensaalwa yenna singa ensaalwa eba emukutte kwekyo ekyengera Allah subhanahu wa ta'ala kyaba akuwadde weewogome eri Allah subhanahu wa ta'ala kubanga ow'ensaalwa oweeriisa ebbi ku kyengera Allah subhanahu wa ta'ala kyaba akuwadde oluusi oyinza obutamumanya ng'ali mu bantu b'oku lusegere mikwano gyo oluusi ayinza okuba mu b'eŋŋanda zo oluusi ayinza okubeera mu bantu ab'ebweru kale gwe toyinza kumutegeera naye Allah subhanahu wa ta'ala ye yamumanyi beera nga weewogome eri Allah subhanahu wa ta'ala abeere nga akutaasa embeera y'omuntu oyo ow'ensaalwa naddala atakwagaliza kirungi kyobulaba nga nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallama bwe yalogebwa omusajja ayitibwa Labid ibn al-A'sam omusajja oyo muyahudi nabbi ng'ali mu Madina yamuloga n'amulogera mu bifundikwa byeyateeka wansi mu luzzi Allah subhanahu wa ta'ala agamba nti nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam bwe yatuuka ku mbeera eyo yasindika Jibrilu alayhi salam najja n'amusomera ng'amuggyako eddogo eryo eryali limutuusiddwako omusajja oyo Muyahudi Ibn al-A'sam eyali omusajja omubi Labid. Era tukika tumanyi bulungi ng'essuula eno a'udhu neri nas naye eriko ekigambo a'udhu z'essuula eziyitibwa al-mu'awwidhatain. Hadiisi egamba ng'eva ku Muslim ng'etunyumizibwa mukyala wa Nabbi Aisha kaana idha staka nabbi bwe yalinga ayina awamuluma ng'ayina ekintu kyonna kyawulira nga kimukosezza ku mubiri gwe qara'a ala nafsihi bilmu'awwidhatain yasomeranga ku mwoyo gwe yennyini nga yeesomerera essuula zino eziriko a'udhu ebbiri wayamfuthu n'abeera ng'afuuwa mu mikono gye n'asiimula awo wawulira obulumi. Allah subhanahu wa ta'ala essuula eno yerimu okutukingiriza obubi obuli mu abo ab'ensaalwa obubi obuli mu abo abaloga abatatwagaliza birungi. Yali badde ng'esomwa ku makya n'olweggulo kubanga ekola nga Allah subhanahu wa ta'ala bw'agambye weewogome eri Allah oyo nannyini ng'obudde bukedde akuyise mu budde obw'omusana era weewogome eri Allah ng'obudde bukunidde akuyise mu budde obw'ekiro obubeeramu bwe byotayinza kumanya naddala ng'ebyewalula obubeeramu bwe byotayinza kumanya abo abafuuyi b'emmindi abafuuyi b'omubifundikwa nga bakwagaliza ekibi ebubeeramu abo ab'amaaso amabi ab'ensaalwa abatakwagaliza kyengera Allah subhanahu wa ta'ala kyaba akutuusizzaako. Muzimu ku dduwa nabbi sallallahu alaihi wasallama ezamuggyibwako naddala nga Jibrilu alayhi salam kiseera bwe yali ng'amusomerera ng'amuvumula eddogo yagambanga bisimillah nga neeyandisa erinnya lya Allah arqiika nkusomerera nga nkuvumula nkusomerera nga enniya yange yakwagala owone min kulli shay'in yu'dhik mu buli kyonna ky'owulira nga kikukosa Allah abeere ng'akikutaasa min sharri hasidin wa aynin Allah akutaasa obubi bw'omuntu yenna ow'ensaalwa n'eriisa ebbi litakwagaliza kalungi. Wallahu yushfika Allah subhanahu wa ta'ala gwe nkakasa nti yajja okukuwonya naye nga nze ndi nsonga busonga nga nkusomerera Allah subhanahu wa ta'ala asobole okukutaasa ekyo ekibi ekikosa obulamu bwo.